Abantu abakolera mu katale k'e Nansana na ku masitoowa abeekokkola emisolo egibabinikibwa egiviiriddeko n'abamu okudduka ku midaala ne badda ku nguudo okutundira okwo. Abantu bonna abatuliraanye wano wonawona okwetoloola akatale bonna bonna baabaleka ebweru bakolera bweru. Kizibu omuntu bw'ayingira munda mu katale n'alekerera wali wabweru najja eno. Kazimbibwa bubi. Omuntu aba ayita emiryango eri tayinza kumanya nti eno emmanga katale. Kino ekizimbe kyatusikiriza tuli kukikomera munda. Bwe banaasitula toto ne bagijja wabweru ensi yonna ekumulukukanga egenda kutwa tejja kuyingira wano. Bano mu bulumi bategeeza nti bakyafuna bagula era batulambuza akatale ng'emidaala mikalu. Kati kana akatale ke katale akasinga mu Uganda okuwa empoozi ey'ebbeeyi kwala gumu mu kasanu. Sikyalina kyembawo okutandikana guno omwezi gwenyini sizirina kubanga nalina nsawo ya butungulu nina kataasa. Aradiswa Nansana Shafiki Nsubuga asuubizza okulondoola ensonga y'omusolo abasuubuzi gye bakaaba tegibasusseeko. Kati omuntu olusobola kusuza 15 mu katale ka leero nojja n'omugereka 14,000 tugenda kujja mu bitundu tulabe kyekitambula oba kyekikola. Wano wennyini Bukedde famire w'esinzidde okugenda e Nansana nga 27 omwezi guno okuwayaamu n'abasuubuzi kubibasoomooza. Abakozi ba Bukedde famire nga bakulembeddwamu Dora Namala balambudde akatale nga boolekeddwako RDC Nsubuga ne babakunga okujja mu bungi nga 27. Tugenda kusomeza 27 tugenda kuba lwakutaano mwezi gwa Oktoba Bukedde ekeera wano. Njagala bizibu biri mu Nansana omukulembeza bikole ki? Tugenda kuleta abakulembeze aba buli kika, tugenda kuleta aba security, tugenda kuleta ab'ebyenjigiriza, tugenda kuleta aba kanso abatajja. Mu kaseera katono poliisi ez'okukwata abamu ku basuubuzi abadde batiisatiisa abawooza kyokka RDC Nsubuga n'abayimiriza. Batalaze n'ebifo eby'enjawulo mu Nansana okumanyisa abantu ku kyalo kwa Bukedde famire okusinza ku basuubuzi aba Bukedde famire bwe batuukidde nga abawooza babasazeeko kyokka olubalabye ne badduka. Namala agumiza abasuubuzi nti okukyala kwaffe mu kifo kino kwa kugusa ebibaluma mu bekikwatako. Abantu abakyala okutwaza ssente bakambwe bazibu ate tebawuliriza. Baba okola obukozi mu babasaba meeting mwakigaana ebyebukedde byekolera ddala batibuye omuntu wa bulijjo tutaddewo ate bulatifu bwe tugenda okubanga buli omu awulira ensonga ya munne ngenda kusomeza 27. RDC Nsubuga akunze abantu okubeeramu bungi n'okwenyigira mu nteekateeka zonna nga ajja okukwata ggoolo mupiira ogw'omukwano gunaabeerawo. Owerimu akutemya kuwameka RDC ali mu ggoolo olunaku olwo Bukedde mujje n'ebisabo bye tugenda okubakwiramu ggoolo. Abubatuusa yakusakidde gwino ku lwa Bukedde TV.